Omuyimbi Ronald Mayinja nga bw'omuwulidde ayogera ng'ategeeza nti ye teyeetonderangako mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine nti era ye yeetondera bawagizi be abaali bagamba nti takyayimba ono ategeezezza nti teyeetonderangako Bobi Wine. Bino byonna we bivudde ye Alien Skin okuvaayo n'agamba nti teyeetaaga chansi okuvaawo omukulu Bobi Wine. Bobi Wine chance ajiwe Ronald Mayinja ne Big Eye. Ronald Mayinja wano naye wavirideyo n'ategeeza nti teyeetonderangako omukulu oyo amanyikiddwa nga Bobi Wine n'abawagizi be. Emyaka egyayita emabega Mayinja yali atambula nnyo ne Bobi Wine era nga yagendako ne ku headquarters za Nup bwatyo ne bamuwa kaadi ng'olwo n'avuddemu enaalye. Naye ate oluvannyuma lw'okwekyusa ono n'akuba akayimba akalulukako muzeeyi era bwatyo yava mu Nup n'adda mu NRM n'akuba akayimba ako era nga embeera awo bwe yakyankalanira abantu ne bamusabula n'atuuka n'okudduka mu ggwanga erya Uganda bwatyo n'agenda e London. Ono nno Mayinja oluwulidde statement ya Alien Skin bwatyo naye n'ategeeza nti teyeetonderangako omukulu amanyiiko amanyikiddwa nga Bobi Wine n'abawagizi be wabula nti ye yeetondera abo abaali bamuwagira ku lw'ennyimba ze yali ayimba. Era ono yayongedde n'ategeeza nti okwetonda ke kwe yeetonda emabega awo yali akuweereza bawagizi be oluvannyuma lw'okuba nti yali aludde okubafulumiza ku nnyimba. Ronald Mayinja weeyongere omuwulirizeeko wano. Nze neetondera ku bawagizi abange abaali banyiiga nga bagamba nti Mayinja tuwa nnyimba Mayinja oli byabufuzi so tuwe music abwe neetwa ne bagamba nti kale munsonyi okuba sikyawa nnyimba munsonyi okuba nali nzinye byobufuzi naye tujja kukomawo tutandikire twakoma bwe neetondera n'olwekyo ekisonyiwo kya Bobi Wine sikyetaaga kubeera sikisabanga ya akupemba tenjagala obwo omulabi muto wange okategeere atereze sina ekisonyiwo kya Bobi Wine kyenneetaaga sikimusabangako ekyayinza okukiwaba ekibiina ki webali nyo ekisonyiwo. Yongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe teekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.